Ekigambo ky'ezijjukira kye yasembayo okuŋŋamba. Nali wabweru, abasawo ne bannoonya ne bantwala mu intensive care, naŋŋamba asaba ku mazzi ga kunywa. Abasawo ne bamugamba tebakkiriza muntu yenna ga bamaze okuggyako abasawo. Neyeggayirira n'agamba asaba omwana oyo ampe ku mazzi, nina ensonga lwaki. Namukwata mu ngalo ayina ekigambo kye yali aŋŋamba, Katonda teyasobosa kiŋŋamba.